musi y'ibimbye abana Paulo va Afrika kansubire mu kibye burundi bigenda bitaye mu kosi zagenda ro ologula mwakezi mbile tekaba kato nekansa kemba jukize kibina chafe echagali ya wamo ni Mr. Muganda Fredi bayagala okumanya ebimu kwa ebichukwatako omutuukirira matuukirira Shida Eddie Joli Ivan Lita ne Casey mpozi nanjogera okubajjukiza ne t-shirt za Power of Africa bannange muzigule twewagere tusobole okukulaakulana omulamwa mukezi mbira tekaba kato. Wiki eno Uganda yavudde mu lockdown neddayo mu nnoma. Naye we twavudde mu lockdown COVID-19 yetiyaweddeko tanaggwawo. Kaakati ggw'olowooza Bannayuganda twandyeyisizza tutya mu the new normal okwewala okutuzza mu lockdown ey'okuna? Buli kimu kisoboka, naye ggwe olowooza nga ggwe omuntu obuvunaanyizibwa bwa Munnayuganda bwandifaananye butya okwewala okumuzzaayo mu lockdown?